Bobi Wine, president wa gwanga, ali mu bulabo buzibuliriza. Kibalama Nobert Mao mwalaba nga postinga agantu agatategerekeka yabuvuddeko ebyali bichupuli n'ekibalama nga batudde. Nobert Mao byaletanga ebyokunasaloti batulanga meeting ekiro ne bagamba tukubye tutya kyagula nyono okumubuuza mu bantu era abanyampi abanyamulenge ne bagamba waliwo abantu kati abakyata kyategerekeka ababaka abamu betulina okusisinkana. Mwina mission Kibalama ne mukaku besije diru besije nategezeddwako bakazwe Bashiri wabasinkana. Nobagamba nga wabula ye emyaka etaano, wabula emyaka ebiri basale diro mubageze ku nupu yerubaga. Eyo nupu teri yote wabawa kulimba. Nupu yerubaga teri wo. Era Kibalama na netimu bagenzi bamuwadde billions bagenda kutambula eggwanga. Bagenda kutambula ebitundu ebyenjawulo mubagende nga batambuza message. Sebo bewadde debifo. Mukazi we Bashiri ali ku simanya ye gundi ye national mobilizer. Achikola mukavati style. Bamama diseleko bonna bali awo. Era njagala okugamba gwe mukwano gwanga uliriza video y'olunako lwalero. Inti zine ensonga. Bana abanyapi baba wadde bilioni ziza sente. Chovola abantu ambadde basirika. Nogamba ono lwaki yasirika kunafuya. That is a mission which was given to them. Dikiteta na ajibawa. Ulilise mbozi. Wafise zine sikudua otakani ya libawade. Awendaga. Wememento no video jiveko. Awendaga ani ya bade office. Ngenda kuwabi ya bantu ensetie. Etakari no webata de office. Njagalo ulilise burunji. Erambe ya werubaga. Nategeze duwa kwa mkulumbera sesaki. Mwaku wataganye na kasajia kukamba zira Musa. Mwade mubu sabu sabantu. Muli mukatemba. Mwalo na speaker we niyari munga. Muli mkubu sabu sabantu. Mumukole lerinya amba zira Musa. Katimua genze muofisi ne mubi gonjola. Katimutula. Na ye. Mba zira Musa ugo musota. Ka speaker kerubaga. Kekaba demu diru. Kibalama munona ne bakungana nabo ne batwala kye batutte kati njagala ulirize wafisensi no wastadde wa erani abadde ttaka ulirize mbozi wafisensi ne sechi fere ezechi ya ezili kabowa okulirane ttaka lya mwala wa ntake ettaka lino drone zange we zinonyereza era drone zange ne sikitegeera bulungi. Etakerio ya wala wa mwami Museveni kwa baita Natasha. Okwa teredua ofisi zeji fere. Erabi nobyo na ababirimu na ababiteka teka. Diru bajimba demwe banga ngeira bajimanyi. Ntegeze duwako ntiaba nyampi bano. Chivakola babade bachigende rede. Mfude kumbozeyo ngeze kundala. Tagi nga kaye wisdom. Taginga ndi mulwadde no munda be mimwajiba buse ndi mulwadde taginga kaya wisdom naye kamwambule ense mutegere kubanga muddeyo ne mwepanka panka kati namu abali mu diaspora nja mulise bulunji najja ne magamba na dizi drone sizange ne magamba mu mira sana nina abantu buli wamu buli nsonda ya gwanga. Nemba gamba Museveni akoze sabantu okulabanga bayisawo ebintu n'okutambuza obutwa bangi ne muloza ni musakas mujukira mukulembeso wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yalinga agenze ku birthday ya mukuru we Edia we abantu bano walobe bawe choja mu miro ne bapenetratinga okunonya ebifaananyi bya Bobi Wine olw'ebigendererwa byabwe. Eyasooka yali Jose Chameleon Mayanja. Nafuna ekifaananyi n'omukulembeze. Netukireka.
Kaya wisdom na chifuna. Kaya wisdom njaga loremu mutegere. Nebi abadde mu lugendo. Kaya njaga soko ulirize. Izo nembo zine meeting zi wasinka nye. Yabadde gwe. Soko ulirize bino. Soko ulirize bino kaya wisdom. Nina ko banobe wasinka nye. Nembo zi nebe wasuliriza. Kaye binji mbina uliriza nako. Sijja kuogera binji nye biri maseyo njagadde mulaga nti byengendo kuogera namutekako drone era drone nefuna information uliriza mbozi ogenda ku TNC. Kaya wisdomu ya abate jaman. Era ne bagamba agenze kumisomo.